koma cha mnamuli wa wakende TV Godfrey Katenguli nga wale kidua kwa kwezi bani na kulide chibina chidua ni demi ya mnamuli Robert Simba na wakere zangu kwa CPS okunyo njole nisongeba demu isi za ono kukendo chidi bashabile chalite okumugula kemisango jenja ulo bashabila vunana katonguli ya jakubu kende TV mwezo gomunano mwako gwede nga asaba bantuwa mnyambo valo vigami wanti senga umana ya sara umana wenja na namusiga urade wa mkene nyam mwami wangebo ya tege denti nagenze kubukedde TV na nkubire simu nga yefudde nti ansindikidde sente ku simu ne nakebedde kwongera teziriiko abantu abenjawulo bamuyamba kyokka oluvannyuma nagula olutalo katongole yamuyamba bashabira agenda bitongole ebyenjawulo nga yono nabukedde TV nti yamuyamba nasabirako n'obuyambi mu misango gino mulimu okuwamba omwana we okumugyamu omusayi n'okuba omukyala kennyini wamu n'abaana bikusa n'okubeera n'ebikoosi omukyala byagamba nti bimutugomya nga bimubbako ebintu nabisamuli kakande byeyamuwa oluse ku CPS Katongole n'akola statement ku misango omukyala gyamuvunaana abasirikale bakunyiza Katongole okumala essaawa mukaaga era oluvudde natunyonyola embeera bwebadde emisango gye bannyanjulidde mulimu ogwo kidnapping okuwamba omwana omukyalo oyo twamulagako mu mawulire gaffe agataliiko bufufu nga zze ono ku kitebe kyaffe ng'ayagala buyambi kino omwana we afunye akawuka akamukenenya twasalawo okuyamba omukyalo oyo ngaffe ababukedde wamu n'abatuuze abasobola okulaba amawulire agataliiko bufufu yekitayi w'abaana nga yawukana nekyalite Stephen tutegeriza ategeeza nti omukazi byagamba nti omwana we bamusiiga akawuka sibituufu kuba omwana bamukebera nga myezi mukaaga ng'alina obulwadde n'olw'ensonga eyo nsaba poliisi ete abantu bano beyasibye n'awaayiriza nti baasiiga omwana akawuka omwana yazaalibwa ng'akayina bo abamu ku b'enganda za Said Hamenyangule yakwatibwa poliisi ku bigambibwa nti ye kuba ne Katongole ne basika omusayi omwana omulwadde ne bakukuba mu baana n'okukwata omukazi basibye poliisi okubayamba okulaba ng'omuntu waabwe afuna obwenkanya muganda waffe twagenze okunoonyereza ne tusanga muganda waffe tamanyi oyo mwami Katongole ate ne mwami Katongole tetumumanyi naffe ne tugamba nti lwaki addira ebintu n'abiteeka ku bantu ebitaliiyo bambi tusaba mutuddukirire bula tulaba atuyambe muganda waffe bamusibidde almost week emu n'ennaku bbiri mu butufu omuntu atalina musango Katongole ne Said Hamenya bayimudwa akakulu ka poliisi nga bakuddayo ku bbalaza.